tugenda mu kulonda naye nga Museveni yasazeewo dda wiiki nnyingi ziri oba mwezi mulamu oba myezi ani agenda okulonda ne tugenda mu kalulu abantu ne bajogebwa eddoboozi ly'abantu ne likulukibwa naye ate ne tubaye ne tugenda mugenzi mu kalulu kalala kibanga ekigamba nti tuzze wano ne Museveni alage naddala amawanga agabujirira Uganda ssente nti okulonda kubaddewo era awangu era twayogedde ne bakulembeze bannange ne tugamba ekyo tekigenda kugenda maaso oba ekyo egenda okubeera emanya y'enkoko n'olw'ensonga eyo obaka bwange nga nze eri bakulembeze bannange buli nti bwe tuba tugenda mu kulonda tukyuse enjiri yaffe nga tugenda mu kulonda tukyuse meseji yaffe nga tugenda mu kulonda abantu balina egenda mu kulonda nga basuubira nti tugenda kulonda kati omuntu atuyambe in any case kinebwe wabalangiridde oyo kubanga ti okulangirira ng'ali ku ludda lwaffe kitono kyasobola okukyusa Museveni bw'aba nga yakyatufumaddeko n'olw'ensonga eyo tugendenga mu kulonda bwe tuba tugenze mu kulonda tugende mu kulonda nga tumanyi nti tugenze mu lutalo oli agambye nti okulonda Museveni akuditamininga weeks even months nti Kimbugwe yajja okuwangula kaakati mwene mujjanga musinika amannyo muteekawo kapere yoli yalonze dda Kimbugwe yajja okuwangula kati ekiba tutteyo kiki ekyokubiri mweyise ba leaders nze mu ddiini eyange gye nsoma waliwo essaala awo gye tugamba nga nkaabirira oyo gwe mpita liida wange nti totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi kaakati gwe liida bw'otwala mu kintu ky'omanyi nti eriyo okubwa amasasi eriyo okukubwa tiya gaasi eriyo okumenyebwa embiriizi ate ne kyemugamba nti temugenda kuwangula onoonyayo nnyoko ki okujjako okugamba nti kabe kasinge tuyinza okufuna etuyingizaayo omuntu waffe omu ne bamuwanga miliyoni 5 oba whatever amount nanga anankunyuulirangayo olutulu lw'enkejje mpozi nga kyekyo kyemunoonya ekyokubiri munoonya ki mu kulonda kuno Museveni ya bupanze ya printing obululu ya butransportinga yaalabirira we banaabuteeka ya bubala ya bukuuma ate yagenda n'okulangirirani awangudde era nga ggwe ogenda osegenyeza naye kyenjagadde mu sitaatimenti ya muganda waffe oyo agambye nti bino byonna babiteekawo Museveni abiteekawo amawanga ag'ebweru agamuvujjirira ssente gagambye nti ewaliyo opozisoni kaakati oba ekyo okimanyi Aren't you trying to abet the bastard? Kubanga kati omuyiwa ku biwata oba busa bwantaagi muke lwaki oba ddala weyita opposition okujjako nga emitwe gyammwe gyatoloka butabika simanyi kyakubayita ekintu okimanyi kivundu n'okigendamu ate weeyise liida naye abantu b'oliidinze oba liidinze into death nze sirowooza nti waliyo omuntu agwanidde ekigambo liida ng'aliidinga abantu mu ki mu death mu bugenderevu si mu kutanwa naye oba liidinga into death abantu bameka abasapoota ffenna nange ndi supporter wa opposition bameka abattiddwa nga mmwe mubakulembedde ne mubatuusa ku ntaana ate ne muvaayo nga mweyibaala nga mudigida n'okudigida ekyo nze gye nakulira mu kyalo bwe tukuzuula nti bw'otyo bw'olowooza tuguyita mulogo kubanga oba otulaze omutima ogw'obulogo